speak for America. Fresh boy, the hit maker, yo. Okwari yajja kuba hit ku hit, hit ku hit, tawumula tatuumuza. Yali mutabani wa kama Ivan, naddukayo. Yakola show ya My Journey, ne musala. Kale singa yakola Fiki for America Mega Festival. Kale singa ajikolera ku Freedom City. Tuwandigeze, ne olusera, echado ndragibe. Anyway, wadenga chifulu cha musala naye, techamugana kusigala nga atukubira muziki ejo mutawana. Iranga, believe me or not, yomu kuba singo chikuwa. Yavudeyo, mu interview, yavudeyo, mu stories zinozaji akola. Ne yebaza, omulezo ono omuto, yandi badenga, abamu gubaita competitor we, nesi competitor we, kanoka baby boy, akalike nakuzina, Wembley kaka yadida, ntikava mu Wembley mo foundationi, ni tikaba sima. Oshitegida, taka kaya ni yamu tikaba sima na ye, agamba, karekera ubaisamu wa maso. Yazeyo naga yavudeyo na sima Fresh Kid na amwebaza olokumwagala. Jukira Fresh Kid yono yagamba nti yo kubayimbi basinga okutegeera ategeera Fik Famaica. Era nga nerinya Fresh Kid yalijja mu phrase ya Fik Famaica gye bayita Fresh Boy. Omfuna. Omwana obwetegeeza ennyimba zayimba niwo beranga omulaba ku interview ez'enjawulo nebo mulyanga kubazi freestyle. Zetugenda okulaba mu butambi wa fao. Omulyanga freestyle gyakuba azijja mu za Fik. Kuatandika nagenda nga kuba ne nyimba nyine jayimba olaba nga ya Fik Famaica bafiki bajja tuli style chyo jibayimba kuba esiru gafulo baina music chika chibayimbe chabu chyo kaba ya chitonyola mwande yavuye naga ati banange ne yanzita nyo mwana nokubanga nanga asobodo okunjagala ne mbere icon eliyo musayo mutongongo bigambo bya Fik yabada byogera mpozi ye omvubuka bwe twamutukirideko twamugambye nti oyo omvubuka Fresh Kid nti osubira okola yo collab ne Fik kwa mvubuka nchabiyetegereza njya kola ne Fik ampe mu obudde njya kola naye ojitegera kavuka ina nyama lala vuka mtu naye na style nebuza ngeje ba mtendeka mu bano obasoma asoma pitu ne nebuza abera mu class dala asoma oba pira management ye ene ya di Texas mamugirizo okugera kwa abera ku TV na kola interview ezisingane za bakazi abakulu nabasajja bakulu abamwana bitumanye Kampala nomuita ku program yona ko mbuya abantu nga David Utalo mbuza ku program naga nokwana kula bulunje bintu babiyogera bebulanka nya nayo nomwana amanyi anyway yamwe bazanyo nabantu basinga ba ndi yagadde nyo Fik noyo mwana bakole collab ne collab ya Fik noyo mwana wemba ku cha music enzo butanyuma kunze alisiko singa bajikola ne bajiteka mu muntu omulala that is bone bayimba kwa imbe ifanaga na bombi singa bagato mimbe mnalo okusatu then kola benzo vayo ne anyway kadonga tulabe no mvuko no omtoto musabira ayongera okubera wa manyi nga Fik kuba Fik wa manyi wow mbaga manti ochali ku Uganda lifestyle omukutu gwa fe ogwa YouTube channel kuosanga embozi no enyuvudala ema mbera o nokuzikutusaka obulungi dala.